Abakulisita okuva mu bitundu eby'enjawulo beeyiye mu kusaba ku kkanisa ya Katwe Matters enkya ya leero nga mubuulizi Herbert Kasule y'akulembeddemu okusaba kuno. Ono asinzidde wano n'akubiriza abakulisita okwenyolezanga ku Katonda olwo naye asobole okubakwatirako lwe banaasobola okuwangula ebizibu byabwe ebibasoomooza mu bulamu bwabwe. Bakwogererako naye Katonda agenda bifuula mukisa. Waliwo abantu abakuluma naye nga Katonda agenda kuweramu buwanguzi. Ebyo byonna byona byebikusoomooza ebikutuukako ng'abalabe bo babireeta, wadde kigambo ki nga kiziyiza amagenda go mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu ogenda kutuuka. Oba oyagala oba toyagala, kasita Katonda n'abakuluddalo. Kasula agenze maaso n'asaba abakkiriza okwenyereza Katonda wamu n'okwongera okumusinza kubanga Katonda yeye kamalawo ebyo ebikwata mu bulamu bw'abantu. Katonda agenda kukozesa mu bunafu bwo okutuusa ku buwanguzi okufuna ky'oyagala. Nga bw'olaba akatiko nga kafuluma mu ttaka, akatiko bwe kafuluma mu ttaka ne katuuka waggulu wano, n'ebbedi ayavula asobola okukakwata n'akamementula, naye bwe kaba keerwanako nga kava wansi mu bunafu bwako n'obu kuba nti kali softness yako nga kava wansi, olaba olwazi nga lwatikayatika nga akatiko kafuluma, ne bweribaawo jjinja likaviira mu bunafu bwako. Meka wagulize enjazi, Meka wagulize ettaka ly'ekiswa eryaguma, ne kayitamu ne kafuluma ebweru ne kanjala bwe kati. Katonda agenda kukozesa mu munafu mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu. Ogenda kuyita awatayitika, ogenda kwagaagalira ku nsi ng'abalabe bo balaba. Omubuuliza akubiriza abakulisitaayo okwewala okunyomanga abantu be batamanyi ne babanga bali mu mbeera gwe etasanyusa. Twasooka ne tugenda abantu batusaba obukadde buna. Nendabanga bizibu nnyo, nakonekitinga ku muntu teyampisa bubi, yansaba obukadde bubiri mu emitwalo abiri. Mba planning okuzifuna, nfunyewo k'ekitundu, sukulu fees z'abaana ne zituuka, ebirala ne byeyingirawo. Nengamba ngenda kukola ntya, ngenda kukola. Nendabanga ne pulani zange zebadde planning, empapula zange zonna ezeetagisaamu ssente, ndaba zonna zonna obudde bugenda bugwayo. Katonda n'agenda aleeta omusajja we nga musajja mukade, yali mubulizi wa ddini nga mukade, nga ze kundabako nga ze tunyumyemu emboozi. Tuba tunyumyamu emboozi n'atuuka ku kintu kye nnali njagala ng'akyogerako. Ne mugamba n'agamba, nze mpa emitwalo etaano ngende kukolera ki? Bakusaba obukadde bubiri mu emitwalo abiri nti ye musajja mukadde. Okumanya musajja mukadde nga bw'omulabako nenge gyeyambadde mutomusuubira kukukolera kiba. Kubanga oli yali akinkolera yali atega buwalana nga musajja wabbi. Namuwa emitwalo etaano nangamba emitwalo etaano ojja kugimpa oluvannyuma. Waayita ennaku bbiri nankomezaawo ebintu byonna bye baali bansaba miliyoni ebiri mu emitwalo abiri nga byonna biwedde bannange. Neŋŋamba nti kaakati bannange Katonda nga mulungi, laba bwaleese omunafu omusajja gwe nsuubira nti munafu talina na ssente, yampanguliza kino ng'abaamanyi babadde bansaba buwanana nabo. Oyo omwana oyo Katonda kiri kye yakusuubiza, waakiri kiyita mu mwana wo n'akikukwasaako. Mulinnya ly'omwana wa Katonda omulamu, Katonda agenda kublesinga, Katonda agenda kugaziya. Senga obwesige bwo n'obuteeka mu Katonda. Katonda si mwana wa muntu okulimba. Katonda ayimirira n'ababe. Katonda bw'ayimirira naawe, teri muntu agenda kuyimirira mu maaso g'omulinnya ly'omwana wa Katonda omulamu. Ne banajja n'ebitala, newankubadde bizinensi olaye bagiyingiramu, newankubadde ku mulimu waliwo abantu abakuyigganya, newankubadde bizinensi eyo gyotandika waliwo abagiyigganya, newankubadde amagenda go waliyo abagalinnyamu. Oyo Katonda yatandise olugendo omulungi mu ggwe yagenda okulumaliriza. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Tone Mayanja, Delta TV, Amasukkulumu.